court. Mumaso gomulamuzi Rita Chidasa. Bamutwali de abantu makumi atano. Era abantu bano amakumi atano. Nebasaba. Omwole loya wabwe nasaba babayimirire. Omulamuzi n'abagamba mbawadde dakiika ttaano. Mulete ebyetaagisa. Mu dakiika ez'ettaano bagenze ommaliriza okudda mu kkooti ng'ate omuwaabi taliiwo. Yewa state nga taliiwo ye takomyewo. Jjukira tebasobola kuta muntu nga omukulu abakulu bali tebaliiwo. Era bwe batyo bonna makumi ataano babasindikiddewo emizira. Paka nga ttaano abalala paka nga mukaaga. August bwe babagambye bakomewo nga ttaano bagenda kusubwa ekivulu kya Wizomanizo kuba kiriyo nga bbiri. Abalala babatutte mu kkooti y'e Nakawa babadde abantu bataano be batutte mu kkooti y'e Nakawa. Omugatte poliisi eringa etugamba nti bakutte abantu ataano mu bataano mu mbeera eno ebaddewo olunaku olwaleero. Soko otuwe embeera nga bwebadde wali mu kkooti zinebbiri. Koze charge sheet musawa busawa ne badi sanctioninga ne baba leta mu court ne tutuka mu court ne tubasabira bail ne chi ne kirabibwa nti tubadde tetulina award documents sawa ye za sureties. Omulamuzi n'atukkiriza ye dakiika 10 okuleta ebiwandiiko by'abantu abeeyimirira abantu be bakutte. Tulese ebiwandiiko okutuuka mu court atenga state attorney oba omuwaabi wa government nga tetaliimu ng'agamba nti ayina walala wakoze atya wagenza aina ebirala ebyokkola. Ekitwewuunyisizza kubanga kkooti ebadde etandika nga mwali ate oluvannyuma n'avaamu nga tetutegedde na wagenze. Kati omulamuzi arilayinze ku ekyo oba yeesigamye ku ekyo n'agamba nti atwongeddeyo mpaka ku lwakubiri. Mpaka lwakubiri nga banoonya embeera etebenkere. Katulinde tulabe kkooti ky'enaasalawo naye nga bwe bakutte mwenna nsasira famire zammwe. Baagaliza kasima mwana. Sina kye nsobola kugamba. Osasira famire zammwe. Era bw'oyawanga mbuuziza ki ekisobola okuleetera okwekalakaasa. Ne nkimugamba bw'oba osobola naawe osobola okigamba. Ki? Bino ebawaana Pulezidenti Museveni mbu aludde ku ntebe. Singa agaana okwegatta mu Uganda. Nze liito jjo nnyimukiramu. Ekintu ky'okwegatta saagala muntu akyogerako. Ndi mwete ekitongole ky'obwegasi nkyagala. Wagambira okwegatta akugaddewo nze mmujjako nze kamwa koogera. Kuba aba agenda kutta population ya Uganda. Abatatwagaliza kweyongerako. Kitegeeza aba alina ebigendo aba ayagala tumalawo. Ne bw'abakkiriza obwegasi. Afuga ebibyo simuyinaako bibyo. Kola bibyo. Naye okwegatta no. Don't touch on that. Don't touch the door. Tubuze dakiika ssatu tuwunzike. Era oyagala nze abasigala nga njogera. Sirina kye nkola nze olulayo abeekalakaasi nga nange mwennyini. Sindapo katundu. Sekamere. Ah.